ومن سيئات أعمالنا، مضل له ومضل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد عبده ورسوله، الذي جاء بالهدى ودين الحق ليظهر على دين كله. لكفنا ما بعد عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، كما قال تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. بدو الله تجسوك كبزوجتي والله سبحانه وتعالى وي الله عز وجل gutuka kasamu kasera kanuti atukoledde bintu bingi byotasola kubanga tutu tulan tubiranga tumalayo ne tukirizenti abadde wa kitibwa Allah yatuyingize naku ekumirino eliya dhul haji era tusowe kitibwa Allah tusobose tuzisibe tukole emirimu emirungi kubanga omulundi guli twaliwo Allah yatusobose ne tuzisiba era ne tuziyingira nomulundi guno omwaka guno era Allah akoze eki atusobozeseza Ero mwaka guno mu busiramu gugenda guunzika netukakasa era tusowe kitibwa Allah subhanahu wa ta'ala tusobozese tubirenga tugumala ko bulungi oluvanyuma kwe kusabira kwe kiba nabiyu na Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yakulaka wefube aliyo waamanyi omunje nnyo okubanga edini y'obusiramu etuka ko tujisome tujitegere mutufu bo kujitegera omuni baswahaba be abamuyamba ko kulayiniyo almawdhuuna alyawm omusomo gwaffe ogwaleero gwe tugenda okutunuulirako tugenda kutunuulira ku kintu kye bayita okukola obuvumu mu nsi muno obutuweddemu mu mitima gyaffe tulina ebintu bingi bye tuyitamu tulina ebintu bingi losses tuziguddemu bulambu n'obwensi nga tusobola okwejjusa ne lwa butaba na buvumu mu mitima gyaffe ery'okukola Baddu ba Allah kino ekigambo njagala nkibagambe nakyo tubirenga tukitegeera kiddiini y'obusiraamu gye tuwangayiramu olunaku olwaleero alisilaamu diini kuwa wa amal eddiini y'obusiraamu gye tuwangayiramu olunaku olwaleero diini y'amaanyi nakola nnyo na kulya muntu oyo eno eddiini y'obusiraamu gye tulimu olwaleero si kulera ngalo si kubeerawo mu nsi ya mukama muno n'oga buli kintu ogenda kufuna majjana kya bwereere Nogamba nti mu nsi muno nze njagala kubala ddiiru neme nfune ebintu bye sikoleredde eddiini y'obusiraamu gye tuwangaliramu alisilaamu diini kuwa wa amal eddiini y'obusiraamu kola na maanyi na kulya muntu oyo tolina kintu mu nsi ya mukama muno ky'ogenda kufuna nga tomaze kukituuyanira omutima ogw'okukola ogw'obuzira n'okuba n'amaanyi mu nsi muno gwatugwamu ng'abayisiraamu gwatugwamu abantu ba kwata emikono gyabwe ne bagizingako ne bagamba enseeganyi kati aliawo agamba oluziba lwe luziba olukya lwe lukya ne simanyi biddako baddu balla tuteekwa okuba abakozi tuteekwa okutuuyana mu nsi ya mukama muno ekisookera ddala nja kusooka mbasomero aya mu Qur'ani Karim surati Najm Allahu subhanahu wa ta'ala mwenye tugambira baada audhu billahi minashaitani rajim aya ya 39 yatugamba wa an laisa lil insani illa ma sa'a nti kunsiyamu kama kuno teriyo muntu n'omu agenda kufuna mpera ya kintu kyatakoleredde teriyo muntu kunsi kuno ng'ogenda kufuna mpera y'ekintu kyokakasiza ddala nti tokikoleredde baddu ba Allah tuteekwa kukeera ku makya n'ofuluma ensiri ziki Allah gituwandiikako fuluma gy'ofulumidde Allah gy'ajja okusanza rizikiyo era keera ku makya obeeka ebintu by'otetenkanya oteekewo asbab emiryango Allah gy'asobola okuyisaamu liziki we tukeeranga enkya ku makya ne tusaba ow'ekitiibwa Allah n'okaaba n'okaaba n'ogamba ayi Allah nkusaba sente nkusaba obulamu obulungi Allah kuwanukula edduwayo atonyesa nkuba aba akwanukudde kitegeeza ki kitegeeza obanga olina ewantu w'osobola okulimira genda olime olw'enkuba eno Allah gy'atonyesezza oba olimye ennyaanya oba wootameroni oba kabeji oba bitooke omu Allah mwajja okukuba makhraja ofune sente naye ng'omaze kulima ne tosuubira nti ogenda kuddayo ewuwo nti wasabye Allah sente ozisange nga zaagudde ku buliri bwo
obwa dole z'ekikumi siringi ziri awo paundi olw'okuba wasabye Allah ebyamagero tebikyaliyo. Womala okusaba Allah n'omugayi Allah nkusabe sente, teekawo asibaabu omulyango. Wosaba Allah obulamu obulungi, teekawo akantu keweekwanyakwanya nako n'ogamba kenkirirako era kenzibizaako, Allah ajja kubeera ng'akusumulula. N'olwekyo baddu ba Allah, njatubeere nga tukimanya nti alisilaamu diini kuwa wa amal. Eddiini y'obusiraamu eno gye tuwangaliramu diini ya kukola nnyo na kulya muntu yo. Ekigambo kye ŋŋenda okutandikirako olunaku olwaleero, okubeera nga tuvumula obulwadde obwo obw'obugayaavu n'obutaagala kukola n'okulera engalo n'okwagala ebintu eby'obwerere ebbanga lyonna, tubuvunuse tutya? Ebigambo byabo manyi bino birenga bituyambako. Ekisookera ddala, al khawfu huwa ma tash'aru bih, kyetuyita okutya kyekintu. Al khawfu huwa ma tash'aru bih, okutya kyekintu kyetuwangaala nakyo, kyekintu ekitulemesa okutuuka ku buwanguzi. Buli muntu ali ku nsi kuno alina okutya ku mutima gwe, agamba sisobola kukikola. Olinamu akatenga ako, olinamu okutya okwo okw'enjawulo, n'ogamba nzaani nyinza okuba ne weesaasira. Baddu ba Allah, tujje okutya mu mitima gyaffe bwe tuba twagala okuwangaala, bwe tuba twagala okuba abawanguzi mu nsi ya Mukama muno. Leka okutiitiira n'ogamba bananda babatya nga ntambuza amenvu, bananda babatya nga nkola omulimu guno ogutwalibwa nti gwa wansi, bananda babatya nga ndi muntu abalibwa mu basiimuula, bananda babatya nga ninyenyonyi ng'enza okukola obwakadaama. Tuveemu okutya mu mitima gyaffe eri abantu abatwetoolodde bwe tuba twagala okuba abawanguzi ku lukalu luno olw'ensi. Naye tulina okutya mu mitima gyaffe, y'ensonga lwaki tuganye okusimbula ekigere ekisooka mu bulamu bwaffe. Al khawfu huwa ma tash'aru bih, ekyo tuwangaala nakyo, buli muntu awangaala nakyo, alina okutya mu mutima gwe. Agamba lwaki? Tulina abavubuka wallahi obudde bw'olwaleero nga bakyevumbika mu kasolya ka maama we ne taata we, n'alowooza nti w'amaanyi nnyo. Gye bali abavubuka, abaana abawala, abaana abalinzi abawuulu, naye nga amanyi okuddayo waabwe n'akonkona geeti ne bamuggulira, alowooza nti w'amaanyi nnyo. Naye ng'ekimulemesezza okwetongola okusimbula ekigere ekisooka mu bulamu bwe kutya, agamba ha, we neetongola ne ŋŋenda mu kasigo ke ŋŋenzeemu nkasondera ssente renti we zinambula, ne bansuulira ebintu wabweru. Okutya okwo kumulemesezza okusimbula ekigere ekisooka mu bulamu bwe. Aganye okusimbula ekigere lwa kutya. Weggyemu okutya okwo, gamba bisimillah, wallahi tandika olugendo, kwata kyajayo, kwata omufaliso ne kateni ya bulaka giteeke mu mulyango, funayo kaluumu newe kabakamu, wallahi oyingire. Eyo sitepu ne decisioni gy'osazeewo oligijjukira nti y'amakulu mu kulaakulana ako oba mu kuba omuwanguzi mu bulamu buno obw'ensi. Ne buli lw'onaaba n'okutya mu mutima gwo, tosobola kutuuka ku buwanguzi obwo. Bantu bameka be tulabyeko ku lukalu luno olw'ensi, nga bavubuka, baana bawala, baana balenzi, naye nga alina okutya mu mutima gwe okuwasa, alina okutya mu mutima gwe okufumbirwa. N'agamba ha, wenaawasa bye nsaba taata fees, bye nsaba maama sukaali bagenda bisaba nze, bye musaba mediko bagenda bisaba nze, n'oba n'akatenga ako okw'okutya. Al khawfu huwa ma tash'aru bih, kyekintu kyetuwangaala nakyo nga kitulemesezza okuba abawanguzi. N'osanga omuntu nga tasobola kusalawo naga kati nsazeewo bisimillah, kanzigyemu okutya mu mutima, nsimbudde olugendo lwange olusooka. Wallahi wetunajja okutya mu mitima gyaffe kyekintu ekigenda okutusobozesa okuba abawanguzi ku lukalu luno olw'ensi. Al khawfu huwa ma tash'aru bih, naye waliwo kibaita ashaja'atu hiya ma taqumu bihi. Ashaja'atu hiya ma taqumu bihi, kyetuyita obuzira bwe tuli obakubiriza mu kaseera kano, bwe tuli okwekubiriza nga umma. Obuzira kwe kubeera ng'okola ebintu eby'ekizira mu bulamu buno obw'ensi, ebitasoboka n'obikola. Bibagamba nti tosobola kubikola n'obikola. Ne bagamba omwana omuto oyo obudde buno asobola okubako w'asonga n'agamba agamaka gange, omwana omuto oyo alina w'asobola okusonga n'agamba eka y'ettaka yange nsobola okuteeka ekiti ky'amawogo, oyo omuto alina obuvunaanyizibwa obulabira omukyala, oyo obuvuna kwagamba n'okola ebintu eby'ekizira. Hiya ma taqumu bi, kyekintu ky'ogamba nti bisimillah kankiyimirizeewo ntandike. Tolowooza nti kye bayita obuzira kwe kulinda kapito gw'oyagala w'obukadde 10 otandike bizinesi gy'oyagala. Obuzira kwe kutandika nekyolina olwaleero. Woba olina mitwalo 10 tandika nagyo, woba otemaatema bikajjo tandika obita embeeya. Wallahi
bitunde ku ngudu uko hiya matakumu bi ekyo choyimiriza wo chichigendo kufulu muwanguzi leka kuloboza noga nina sente zenjagalo kunganya njaga kumala kutunda takali ya muzeyi mfune kapita fana bwati njaga makumala kulinya nyonyi ngende bweru eyo nkulobo akadama malo kufuna sente bwesti mberenga nyimiriza banange kibayito obuzira no buwanguzi mu nsimu no kwe kutandika ne choli na wo noga bismillah emitwali 5 jini na chichi entandikira ku tandika ashaja aduya matakumu bi eketu nukati bismillah ntandisi eche chitubula mulu na kulwalero abantu manji munsiyamu kama munu abira unalere ngalu nagambe nsiyamvamu tibanja gala binu nabiri nenga wallahi ebimufuru mugaga bimwetu lodebio na webaka poloti kuulina tandika okubibuloka gwiki nyini kuzesa cholina ogenti chino chientandiki deko bismillah weba gari ya mazi tandiko gasomba weba pichi genda kukubo tandiko kora vamo kuchoko yani alkhaufu huwa matashi arubi chetu wangala na cho noga bananda babatia ngavuga pichi bananda babatia ngandi waboda nitutandiko kutitira mitima jafe evyo tubije mitima jafe watuba tuwagalo kulangiri wangaba wanguzi kudunia kuno baduba Allah chenja gala ikiralu kubanga mbategeza kulukalu nuruensi tuwelenga tutegira kuchibaitu obuzira buli muntu ate akere kumacha ngozuku kanove huo neweja kama suka na marobo zigechi zira ugabirenga gasa undinga mchifuba chone matugu ngo manyo sobolo kuchikora umanyinti osobolo kubo muzira kulukalu nuruensi osobolo kuteka webi intu ibata sugi nanti osobolo kubiteka wo masha jaa tankafia ndiye tuitu obuvumo wadara eki sokira dala tastatiu kiyamu bikulli shay'in kastona aba muzira ni wekirizamu osobola okuyimirizawo buli kintu kuluka luno lwensi ba'da Allah wa bi'awni Allah oluvanyuma lwekitibwa Allah nokuyambibwa ku wekitibwa Allah gwekirize mba muzira buli kintu kyonna kuluka luno lwensi osobola okubeera ng'okiyimirizawo nogambe ekyo nkiyimirizawo fa alhamdulillah ekira kyetteeka okumanya baduba Allah otuba twagala okuba abawanguzi kuluka luno lwensi tutuke kubiroto bya febye twaluta okutuuka ko kino ekigambo kyomanyi tubirenga tukitwala tastatiu ikhtiyaru kuwat au tastatiu ikhtiyar rahati walakin la tastatiu ikhtiyarahma jamia tastatiu ikhtiyaru kuwati eitha londa wo okubera owamanyi londa wo okubera omupambanyi londa wo okubera omukozi londa wo kubera omukeze londa wo kubera ebanga lyonna nti ngenda kubanga nzirugala nenga nkula nsobola kuba ko kyenyingiza mu nsawo yange oba au tastatiu ikhtiyaru rahati oba londa wo okubera na mafiri ebanga lyonanga guli na mafiri gubyawo ngo tuddo bako simu londa wo kusireyinga ogenti nze noze omunai kusire yinge banga limala ku simu ne ku TikTok dene obalo onda okubera evangoli au tu ngo buddo obukola tobulina bera we banga no nolondewo ngo lonzewo mirembe nokera mu simu no nga gokera kuchalira bantu bakola ochala wano no chala wali no chala wano oli muntu mukuru oli musajja mukuru teko kubango inabyokera kebi kugasa nukende nuchara wano ugenze wa senga ugenze wa muganda ugenze kubali ukoro ugerezo walete de ngambo he buwa nyumisa vini buwa nyumisa vili sima ya gundi ya gamba gandi ya gambi wati nebo wati uya gala furi ungoro uya gala uobo simula beo kaka antukewa kuwa uobo ronda wibi bintu vyo kusire inga evo uya gala kubei na mkafe java kulia uya gala kubei na kumazisi chibi londa wibi bintu webyo neto sobola kuronda ubi ombiriri eitha londa wokubei romukosi londa wo kwerekereza nokwerumya londa we banga lyo nokubwo mukeze londa wo okutaba kugamba okubere banga lyo nano obo duga dingo okola milimu jiduga sane ngo line kintu cho yingiza mu sawo yo omwana wana akosaba fizi ngo inacho osobola muwa omwana anaga mati ndi muwa dingo line kyo osobola bani kiruma nnyo munsi ya mukama muno mama unaje na kubira akasimu naga mwana wange ntira keta nenga tojirina wallahi nga tojirina ninga agenzo kubira omwana we amanyiyo ya singa ba'da Allah wa bi'awni Allah tubira abantu abakozi eitha munsi ya mukama muno tastatiu ikhtiyaru kuwati londa wo eitha okubo wa amanyi okubo muzira okubo muvumu ogenti ngenda kuba mukozi ku lukalu no lwensi oba au tastatiu ikhtiyaru rahati oba londa wo okubira mafri ozuka sawa 5 ozuka sawa 5
baraka ziri mu kukeera. Uli mu kikunto olumala okwebaka ng'oddawo. Subhanallah. Buli kibasiika akawuwa akawunya okawuliriza ne kabaka neiba kyobafumbye enkoko oli mu bintu ebitategeerekeka. Obalonda w'okukeera ogambe ngenze mu nsi muno nga Allah wange yankulembedde nonya riziki yange. Kirondewo nebyombi tosobola kubirondawo. La yastatu ikhtiyarahma jamia. Tosobola kulondawo ng'ate oli mukozi ng'ate bw'osireyinga ng'ate bw'olina amafiri bw'olina obudde kozesa obuddewo essaawa biri mu nnya eziri mu nnaku ozeewe. Obanga oyagala okuba omuwanguzi ku lukalu luno lw'ensi. Gino emyaka gye tulimu egy'ekivubuka gy'emyaka gyennyini egigenda okukolera egy'ekikadde. Tubeere nga twetereza baddu ba Allah subhanahu wataala. Ekirala kye tulina okumanya ku bigambo by'abamanyi tuba twagala okuba abawanguzi ku lukalu luno lw'ensi. Allah abaarake n'okufaddala bye tukola oteekwa okumanya ekigambo kino wammanga. Antakunu kawiyan. Obanga oyagala okuba omupambanyi. Ng'oyagala okuba omuvumu, ng'oyagala okuba omuzira, ng'oyagala okuba ow'amaanyi, ng'oyagala okuba omuwanguzi mu nsi muno, nga buli muntu agamba mukole mubeere ng'omwana wa gundi, musome mbeere ng'omwana wa gundi, temuliranga lumbeere ng'omwana wa gundi yakikola. Obudde buno yali ku billboard yayitamu. Obanga oyagala okuba ow'amaanyi, bino oteekwa obimanya. Yani annaka ta'rifu anka indama tafshar la tufshar lil abadi. Manya mu bulambu n'obwensi mulimu okugwa. Buli kyoba otandiseewo mu nsi muno kimanye ekkubo ly'abawanguzi ery'okutuuka ku birooto byo oteekwa okugwa. Naye la tufshar lil abadi, manya nti w'ogwa dda muyimuke togwira ddala lubeerera. Bana akaseera kakya mu nnaku wallahi ebintu ne bitabuka. N'obeera mu nsi muno ng'otambula wallahi ng'eŋŋombe zikubwa ng'olina ebirobozo ku mutwe kuno, amazigo gakaaba ku mutima gwo, ninga ogamba obwana bwange ŋŋenda kugyawo kye bulya, ng'oli totally down, tolina kintu kyonna ky'olina, noga ŋŋenda kugyawo emmere y'obwana bwange, fiizi y'obwana bwange ŋŋenda mujja wa, obujjanjabi bw'abaana bange ŋŋenda bujja wa, ŋŋenda kubeerawo ntya mu nsi muno bukereke nkya ku makya nga tewalira ndi roodi anteeka ku nninga nkonkona. Ng'otambula wakati mu kibuga eŋŋombe zikuba, oli wansi totally down, wezzengamu amaanyi. Wakati w'oggweramu amaanyi, wakati mu kugwa, ddamu osinzire buto. Buli w'otyo okugwa mu bulamu buno obw'ensi, kino nkibagamba baddu ba Allah, tosobola kuba muwanguzi, tosobola kutuuka ku birooto byo. Ebirooto by'olina byonna n'ogamba okuweerera omwana ateekeko ebidala mu maka ng'amaze okusoma. Subhanallah. Tosobola kutuuka ku kirooto kyekyo okujjako nga mu nsi muno ogenda kugwa ebigo by'otamanyi, bizinesi zisaaniwo, abakwogera bakwogerere, abalabe bajje bakwetoloole, wallahi bakusuule, owulirenga wenna oweddemu ne togwanga n'osigalaawo kubanga wakyaliyo abantu bakumanyi nti oli superhero. Omusajja mpuliriza, abaana bo be wakeera enjaku makya n'ozaala bo bamanyi taata talemererwa ba'dallahu bi'awnillah, bakimanyi. Ebbanga lyonna onoonya ekyokulya n'okiteeka ku mmeeza ne bakirya. Ebbanga lyonna ne waba alwadde, maama amugamba linda taata omugambe nti oli mulwadde, akimanyi tolemererwa ba'dallahu bi'awnillah. Kati ogwo wansozi ng'emikono okaabe ogambe ŋŋenda kukola ki, oba ogudde eddamu oyimuke. Wakyaliwo abantu abakukkiririzaamu. Omukyala obeera mu nsi yamu kamamuno nga teriiyo kintu mwana wo kyamanyi kisobola kukulema ba'dallahu bi'awnillah. Wallahi we bigaana mu nsi muno aga kankubireko taata, kankubireko maama wange, munnyonnyola ensonga eno. Kati la tufsharu lil abad, leka kugwa bbanga lyonna ogambe nnemereddwa, banne entegetege neziba zikufambye, sigala ng'oyimiridde olw'abo abantu abakukkiririzaamu. Ojja kutuuka, ojja kutuuka ku buwanguzi wallahi, ojja kuwangula olunaku lumu. Buli kirenkya ku makyanga biringa byakusaaga byakubalaata, naye nga wallahi abantu bakuŋŋaanyiza oliwuwo, oliwuwo oyingira maka ago ovudde mu bupangisa. Buli kirenkya ku makya ng'abalabe bonna we bali balabwe bati ng'omwana w'amaze okusoma gguse, naye ng'ebigo by'ogudde mu nsi muno okuweerera omwana oyo. Subhanallah. Abalabe bakoze byokka okumalako n'ogamba nti ntuuse gye ndaga. Kati la tufshu lil abad, beera nga togwa lubeerera, noga ŋŋenda kugwa biganye, leka kuwa celebration eri balabe. Omuntu yenna
asubira okuba omuwanguzi ku lukalu n'olwensi ekyoteeka okukimanya nti mu nsi muno muba muteekwa okubaamu okugwa ne oba ogudde leka kugwira ddala ddamu oyimuke obulamu bukyatambula era obuwanguzi maaso bukyaliyo mutunire ebiwuka bino Allah bye yakola enkuyege muzimanyi bulungi termites ne wogenda ku kiswa ky'enkuyege n'otemako ettaka wallahi enkeera osanga zizimbyeko ettaka ebbisi ne wojjako ettaka ebbisi eri eddala era ojja kusanga zizimbyeko ettaka eddala ne woolijjako ebbanga lyonna ng'okyassa wallahi zijja kulizzako paka wolisa omukka gw'ogusembayo era zifundikira ze ziwangudde kati oba ogudde mu nsi muno ddamu oyimuke bani wakyali abakukkiriza bangi la tufsha lil abadi togwira ddala togwa forever n'ogamba nti byagaana abasajja bandi ko bamaze bansudde wansi abasajja bannimiridde abalabe banneetoludde beetoludde abaana bange kati biganye ddamu oyimuke wekkiririzeemu obanga oyagala okuba omuwanguzi ku lukalu n'olwensi ekigambo ekira kyetteeka okumanya otuba twagala okuba abawanguzi ku lukalu n'olwensi kino nakyo njakigenda eri abavubuka abampuliriza ekisooka la tastati'u an takunu shaja'a idha kanat ladayka fakatu ashya'u jamilatu tahduthu lak teriyo muntu ku nsi kuno asobola kuba waamaanyi asobola kuba muzira asobola kuba muwanguzi n'otuuka ku birooto byo naye idha kanat ladayka fakatu ashya'u jamila nga bintu birungi byokka byoyagala bituuke mu bulamu bwo nga toyagala mu bintu bikaluubiriza mu bulamu bwo oyagala bulamu bwa kaweweero oyagala bulamu bwa kukira eva toyagala bulamu bwa kwambuka oyagala kaserengeto gwe according to geographical location walabi yoji akaserengeto konna akakira bwe kati ngembaga ko tewali lusozi buno bulamu osooka kwambuka osooka kuyita mu bizibu osooka kwerumya osooka kwerekereza teriyo muntu ku nsi kuno atuuka ku buwanguzi nga tasoose kwerumya taliyo jama oyerumya ng'afunye akasente waba musajja naye nga yali agadde okuwasa omukazi omupya ekimyulo ekipya mu budde obwennyini naye kanneerekereze kanneerumye akasente kano nkaseevinge mbeeko wengula nzimbirewo abaana bange yaba omuwanguzi wallahi nga maitiitejiddwa mu muziku ne gwe bulwona abeera ng'oyagala bulamu bwa kaserengeto oyagala bintu birungi byokka mu bulamu bwo bituukemu olugendo lw'obuwanguzi lwesonyiwera luveemu tojja kuwangula buli kasente akagwa mu nsawo yo totebinkira nga tonnaba kukalya wofuna emitwalo ataano wano buli wootulaba oti n'otulo tetujja oyo oyagala ziri ozimalewo tosobola kwerumya oyagala birungi byokka weerumyeko sevingako weerekerezeeko leka kulobooza nti birungi byokka ebigenda okutuuka mu bulamu bwo buli woyagala ebintu ebirungi ebiyitiridde mu bulamu bwo olugendo lw'abawanguzi lwesonyiwe n'abantu abawanguzi beerumya abantu abawanguzi bapamba nnyi wallahi abeera wantu n'abeerawo ng'olaba tasobola kuyitawo naye n'abomola nayitawo biawunillah nga allah yamuyambyeko naga bisimillah wadde embeera eganye kangume n'aguma n'agamba nja kuwangula أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه الغفور الرحيم وهو البر الرحيم. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم بدو الله تجي قد موك بزو اجتب الله سبحانه وتعالى نقص بلا قوة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وملامو أغوى فوقواليرو تلك قوغالا وقبيرا بوانغوزي منسيمونو تجي دي أيو اجتب الله سبحانه وتعالى من يتغام بلا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ناغام وأن ليس للإنسان إلا ما سعى teriyo muntu ku nsi kuno agenda kufuna mpeera gy'atakoleredde togenda kutuuka ku buwanguzi mu nsi ya mukama muno okujjako nga wallahi ekyo okikoleredde
Netuba gamba, netuba kakasanti alislamu dini kuwa wa amal. E dini yobu silamu kukula na manyi na kulia muntu uyo. Gweleka kulobosa, chogena kutura olirengaru. Olinabano bazadde. Ani agendo kuzimbira abana bo. Igubo tiba kusa. Wosonge wa mosonge mosegonti. Gwego mama matatafe gwe yalia pangisa. Obolo woko wosonga noga matia wewafe kuchitebe yotufa. Chechitima chocho olina. Ani agendo kuzimba makagu. Ngurira angaru. Ndini yomusilamu kukola na manyi na kulia muntu uyo. Siku mera onga lubu nani. Siku mera onga tulo wazanti bintu. Kumera onga bitu hitabu yisirija. Noga chino chaze sate gede chaze chitia. Tumeraba koza abadara. Tuleme kulira angaru. Binibigambo biyaba sajaba manyi. Bitu waga doktuna komu unako uruwale. Tumirenga tubitegera. Bitu yambe komu ulambu no wensi. Jamiu saadati taatamidu ala kuwati wal amal. Jamiu saadati taatamidu ala kuwati wal amal. Obu wangu simu simu no. Bonabo ya gala. Oyinso kubo ya gala kuwele rabana batekebi dala makanga wa mazo kusoma. Gwani ya kulimba ancho kuwele rabana ziba sente. Kuba kumalirira. Na kuwele kereza. Umutuwa wele rabana anga alienga manda. Na wele rabana anga tunda mazi. Na wele rabana anga senta kunganya kunganyi. Nenga taku nganyanga kubu kadabiri. Na buteka wadebu satu nga bubwe. Wallahi nga bulikafu na bana bakatuwala. Nea mali lila. Na kola na ramu kozi. Ebidebi okola bimufugi na mumatubuli kumacha. Na kila na afuruma. Ni wabanga jala gata manyiyo. Na gamba bana bangi nyoba funida chevalia. Kati jamii usaadati. Obu wangu simu nabu wali yetaze musimunu. Taatamidu ala kuwatu wal amal. Bwesi gamide kukukole nyo na manyi. Sikule rangaru. Chicho yagalo yagala genda Makka goroza chese gamide kukirira ngalo oyagala kutuwa leo mama obataatawo oyagala kuchusa kasoria kewa mwe kasoria kewa mwe kachuso zimbe nyumba mpya ya mama wo goroza chese gamide kubugayafu tulina chese gamide kubutagala kola chese gamide kukirira ngalo jamiu saadati taatamidu ala kuwa wal amal bulicho nacho wali ogombye musiku vuga moto kanunji byo nabye sigamide kukukola wallahi sikukulira ngalo tuvemu embira zo kulira ngalo tubira abantu abakozi buli muntu kera kumacha ngoli nacho ganti kino chenkere deko no sabedwa no kama na masiga no surango sanoga ya Allah nkusaba sente tezigenda kuva guruzi jisibwe nkula ile Allah tezija kugwa na ye Allah kwanu kule dua ye ye sente ajja kutonyesa nkuba aba kwanu kudde ategeza obangu linawo olimira gendo lime watermeloni enyanya oba kabeji chonacho nabo olimi Allah majoku teka baraka ni khairi sente ajja kuzifuna osabye sente Allah osulo sabo kaba bera we kintu asbabu amakubo goteka wu gogati nkerera ku kino nina wakaduka akadala kino chenkira kuni nebulisa bulisako Allah wajuku yise sente wallahi nobo tunda pani Allah jazisao ne osabye dua engalo zireze osuka sawa mukaga osuka sawa tano baraka ziri mukukera toyagala kukola hata naba walimu benyini chaba afikitinze obo walimu mulimu gwabuweleza gwabuweleza no mwalimu yena ateko kubako mulimu gwakererako nga kuavana agenda na aweleza. Tiba agenda kumuisa amu masu. Wallahi. Kumango mfuna njisiwa. Inapwe mfuna bana abantu ba kulembera. Alinaba na beta goku welela. Alinomu chara aluwala. Yeta goku simbe nyumba. Angalaso na mnyumba ya muzikiti. Alinomu mfuna njisiwa. Mfumala. Luwacha atambula mwakika za abantu. Naga bana akika. Nga babi tapasali da akika. Agenda zimiliza wati akika zize. Wallahi ezabana be. Nga simu kwezi. Elaba walimu balaba singu obunji. Atambula makaga na agenda mugali mugano neno mga gulosh tutuku nganyake uo na inga bano tuwasalida akika kukula jamiu saada tamidu ala kuwa wala amal umu wangu sabo nebu tuwali gumbi musi buyi miride kukukula na kutuyana toza nituwale mtu yogendo kufuna nga kulele angalu muleke okutia abantu kino tuchinude netuchila bida dala netugamba nti waluwa uzibu alkhaufu wa matashi arubi chetui tokutia chechunduche tuwangala na cho ulina katengo mutima go otyokole mirimu ejimu nukabana andabati ya zali na diguli ulina okutia mutima go okusimbule chigere chisoka mbulamu go otyoga babanange baku baku bonya bonya ulina mulimu go kulako 24 hours from Monday to Sunday udobo nababu tuwala bo nababu tuwala
uli kumini mujaba kama bo gweto zika tobe la kuku mikoro jie wa mwe nuri yao waku kanga kanga bagamba wunavon otia ogamba wetandi kebi ange wenari mirirua akasara kana kemi tuwa lata unenka subwa kutia ila kekatengo kulina kakule mesezo kutuka kubu wanguzi vangu yu kutia bera muzira simbule chikere chisoka weka atandi kukule biange bugina kire ncha kumacha ndo wallahi guwa kuzisa abantu era ashajatu chetuita ashajatu hiya matakumu chechota andika unoga bismillah ntandi sechijia chije ebigambo byaffe nga tubifundi kilobanga tuka kunkomero yabyo bino tubirenga tuimanya insha Allah taala ekisokera ddala tumanyize ddala kuwatna hiya kudratna ala ittikhabu karar amanyi gaffe nobuzira nobuwanguzi kuwatna hiya kudratna ala ittikhabu karar kuyikusalawo kwaffe obango yagala okuba omuwanguzi ku nsi kuno ngo yagala okukikola ekyo kibagamba ntosobola kukikola kwe kusalawo baddu balla twagaana okusalawo salawo gambe bismillah ntandisa olugendo lwange salawo bismillah ogambe ngenda kuwasa omwezi guno salawo bismillah ngenda kufumbirwa ne tuli awo twekomote twagala kusalawo salawo ugensazeewo kino ngenda kukikola newe tunabere ebbanga lyonna nga tuganya okusalawo tetusubira obuwanguzi ku lukalu n'olwensi ebigambo byange nga mbifundikira omuntu yenna aliyitibwa omuzira ku lukalu n'olwensi omuntu aliyitibwa omuzira ku lukalu n'olwensi aliyitibwa omuwanguzi ku lukalu n'olwensi ashajatu hiya antu minu binafsik omuntu okuyitibwa omuwanguzi okuyitibwa omuzira okuyitibwa owamaanyi okutuukiriza ebirooto byo antu minu binafsik kwekwe kiririzaamu baddu balla batunafuyiza gwe tewali badde mulamu tewali badde mulamu olwaleero kubiba kukoze mu nsi muno tewali badde mulamu abaana obo bali badde si balamu nga tebafuna ne kyebalya bakukoze buli kimu n'okuluga bakuluze bakulaze nti tosobola tosobola oli munafu bakugyako n'emikono bakwesangulizaako buli kisooto kyonna mu bulamu n'obwensi bagamba oyo mumukubire simu mu contribution ya mbaga mumukubire kasimu ajja alye emmere oyo twamumala ne banne twekkiririzeemu nti tusobola okukikola wekkirizeemu nti osobola okuwera omwana paka waliteeka ebidala mu maka nga amaze okusoma wekkirizeemu nti osobola okulinnya ennyonyo ojja girinnya wekkirizeemu nti osobola okugenda emakka ojja kugendayo wekkirizeemu nti busobola okkera enkya ku makya nga landi roodi takukonkona naye ng'osulawo ogwakonkona wabula olina rentoozi wekkirizeemu antuminu binafusika gwekennyini wekkirizeemu kyekikulemesezza tuli ku miranga n'enduulu z'abantu abatatwagala n'abalabe baffe batwogeredde buli kimu n'otula wansawo n'ogamba nze bammala abakazi abo kye bankola ab'eŋŋanda balaba edduka odduka woogenda kulaga wange okyali mulamu allah yina ensonga lwaki akyakomye ngaoli mulamu wekkirizeemu ddemu oyimuke abaana olina obuvunaanyizibwa olina wekkiririzeemu ge nja kukikola mu nsi ya mukama muno wallahi ojja kukituukako n'obuzibu tulina mu nsi muno twagaana okwekkiririzaamu obeeraawo ng'oli ku miranga gy'abo abantu abatatwagala tulinayo n'abatwagala nno kale wekkiririzeemu kwaba bakwagala maama wo akuzaala ne kitaawo bakuzaala allah kasabawo ekyengera n'omukisa gw'olubuto lwo batandika okusanyuka maama wo yatandika okwogera naawe gwantunuulidde olwaleero ng'okyali mu lubuto ng'ayogera naawe nga towulira nagamba ono yo mwana wange agenda okunnunula ku lukalu luno olw'ensi ba'dallah wa bi'awnillah era we yagenda mu ddwaliro okuzaala yakusindika oba basalamusale bamukwasa omwana we n'amuteeka mu kifuba wano wallahi yayogera ebigambo ku mutima gwe nagamba ono ye muzira wange ye mulwanyi wange ye musirikale wange ye mununuzi wange ba'dallah alina okukkiriza nti tewali kisobola kulema biawunillah nga allah kulembedde maama wo tamanyiyo omwana ku nsi alina magezi kukusinga akukkiririzaamu naye nobeera mu nsi muno abalabe ne bakukakkanya ng'oyinza okulooza tewaliyo bantu bakukkiririzaamu maama wo afuna obuzibu akubira ggwe agamu ne kanneebuzeko ku mutabani wange kanneebuzeko ku muwala wange gwe muzira we kati twekkirizeemu nga ffe abantu ne tuganya okwekkirizaamu twemotyamotya tetulina buwanguzi mu maaso ekyokola kyetteeka okumanya mu nsonga z'okuba abawanguzi wahatha shaiun la yastatiu shakhsu ta'limaka iyahu
banange tosubira yo omuntu mu nsi muno agenda okukwata ku mukono agambe muvubuka mutabani muwala ekkubo ly'okutta ogenda kugwa mu buzibu abantu bakoowu abantu bakoowu woba ogudde gwamanyi woba challenge osefunye gwamanyi teri omuntu agenda kusanga agambe munaayi ng'olina ebirobozo ng'olina ebizibu walikoze booti ne booti kankusembezeeku wano weeyize wano abantu bakyaliyo buno obulamu obw'ensi njagala okimanye olimu nga kaana kambaata gwe agenda okwerandiza ba'adallah ogenda kuyigiranga mu nsobi wonaagwa ozuukuke oge wano waliwo obuzibu abakazi bagenda kutuusa ku bizibu by'otamanyi muwendo gw'omwana omuvubuka mpuliriza ojja kuwasa ono owasa oli bakutya omule mu nsi ya mukama muno otunuleko ne mukabbuli bw'oti ne gwajja okweyigiriza ogambe tebasiima ogambeko n'omuwala n'omutabani wo weegendereza abakyala ku nsi kuno gwe kennyini gwagenda okwesomesa ng'omaze kugwa mu bizibu naye tekyali muntu agenda kumalirako budde kugamba munna eryokutte ogenda kugwa mu bizibu waliyo ekinyamaaso ogenda kuyigira mu nsobi ogenda kuyigira mu bizibu weeyigirize gwe kennyini muntu ki ku nsi ya mukama muno gw'ogamba nti osobola okusongako n'ogamba oyo yakikuba fa alhamdulillah yayitamu ng'osobola omusongako bw'oti naye ng'ayitamu omulundi gumu nti oyo yayitamu ali ku billboard buli kimu akirina era asooka kugwa n'addamu n'ayimirira neyeddamu neyeebuulirira n'ategeera naga ssente ziyitawo na wano n'addamu n'asinziira ne bamwogerera n'addamu n'akikwasa era ne zitoloka n'addamu waazikwasa bw'atyo ogwokusatu tugamba oyo mugagga naye ng'asoose kugwa mu bulamu buno obw'ensi ebigambo byange nga mbifundikira baddu ba Allah tubeere banywevu ku kukola alisilaamu diini kuwa wa amal eddiini y'obusiraamu kukola na maanyi na kulya muntu oyo si kulira ngalo abavubuka tubeere bakozi ibaada kijja ogenda okuyimiriza mu busiraamu nga tuli mukozi nga tulina ssente eswala weetaaga okwambala obulungi weetaaga okuba n'ebirobozo nga binywevu biri ku Allah nga tulowooza kyogenda kulya iyijja weetaaga ssente zaka weetaaga ssente soomu weetaaga ssente avu hatugenda kusaba weetaaga ssente kiki ddala kyogenda okutuusawo nga tuli mukozi mu bulamu buno obw'ensi ebigambo bye nga mbifundikira olunaku lwakutaano lwe lusembyeyo olunaku olwokusatu insha allahu taala tugenda kubeera nga tusaala eswala tugenda kusaala idi insha allahu taala naye ku muzikiti gwaffe guno tugenda kusaalirawo era bali okumpi mutegeeze abalala nti wano tugenda kusaalirawo era tugenda kusaalira munda masijidi yaffe olw'enkuba gye tulaba nti eyinza okututataaganya insha allah era tugenda kusala ku masijidi wano insha allahu taala inna allaha malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بعشرة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أورض رفع الراشدين أئمة المسلمين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي بخصب المبشرين بالجنة اللهم لا سهل إلا ما جاءته سهلا فاجعل لكل صحابة سهلا يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أقم الصلاة إن صلاتك كانت على المؤمنين كتابا موضوعا